atano atano abato abamu zaka basinga obuki naye nabo baki zake waliwo mbaka yali oyo yali mwana muwala nga bamweta Arengot yava ku yaji atanagana na ku university yasikira kitaawe ngafudde naye teriyo mubaka wa myaka gino mu byafaayo bya Afrika adduka ku mutindo nga zake kwaddukira era ffe zake abasse balwana entale zijjako Museveni okubalo twatandika okutegeera mu emitiyana mbadde nzijanga ngamba banange banubyanli nti oyo zake bwe katali giriya naye ayinza okwata enkata era ffe mu people power tumanye ekintu kimu nti mitiyana yonna balina kujja wano zake n'abatunulako n'abagamba nti mwe wano we mujja okukiikirira kakati no ebigambo bye tuyinza okubabuulira ekigambo kyanziza okubagamba kiri kimu ate nga nkirowoozezzaako nnyo abantu abatwaniriza n'abatuwa amaanyi ffe ffenna abaasoma abataasoma abalina emirimu abatalina mirimu abanyigirizibwa na buli omu kati tulekerawo okwesosola mu ndowooza eno people power yakusalibwawo nga gwe omuntu gw'okoze eki ffe tetugenda na kunyumya eyo bebanyumya simanyi polisi simanyi biki ffe tujja kukusanga nti gwani nti gwe gundi wabaki biliyoni ana leetako zonna ate tukutwale luzira emyaka esatu oba zonna oziyina tetugenda disikasinga bingi nnyo kubesa